kakati banna njagala okulisa abantu abangudde mu category eno era njagala okwebaza Vision Group njagala okusooka ne Win Bros Biz jangaofuneyo certificate kubanga twalaga ebitongole byali bingi tebyawena ndowooza n'ekikumi naye ne babalonda meaning so congratulations please Kazinga Channel please congratulations and I'm happy there are different sectors unalimu tourism Kazinga congratulations okay by Uganda aha mweba soya soya products Kalis congratulations eh? MK Technical and Vocational Institute abamagali abasomesa abaana bino ebintu ndowooza honorable minister ekyo muzeeyi kimusanyusa twagala okwebaza era kansuubire nti bingi nnyo by'oyigidde ku pakasa okubeerako nti obadde ku pakasa mobile fund congratulations VFF Foods Nous avons pas été tous ces wano. Ok, cyber. Congratulations. Ok, you're from Oblenza. Wow. Kampiteba na febano. Once a metal fabricators. Yoga. Amageza kugongere maso silver building kati we babuzanga doni wanyama kyakoze gwengo bagabanga ati yapangula obwongo kyamuhanga tea company cable salt limited shadi we bali buti kwatirira kubango ze windabye kifananyi kiri kindaze nti oline ekintu kyokuddewo mu bakyalo oba mu bawala abalala nti You can do it. Bona Wobera, Kovani, Mukuri, MDW, several by Twamsa, Abana, Vasuan, Mobati, the company.